njagala okukubuuzaako nateera. Njagala okwebaza kubanga okkiriza ne tutambula ffembi emyezi ginabeera mingi naye engeri gy'otwesize n'otambula naffe njagala okwebaza. Njagala okukubuuzaako olunaku lwa leero omwaka guggwako ennaku ebulayo mbale tugukuba oluku mu mutwe tuyingire 2021. Nze Sozimo webale a subscribinga, webale a likinga, webale a commentinga, webale a sharinga ne tugenda nga tu spreading a message eri abantu abala eri mikwano gyaffe olw'okwekuza mu bintu bino ebyokumanya. Njala kutegeeza nti ebiseera ebisinga ebimu bitukuba lwabutamanya, era njala nkutegeeze bwe bikukubanga bikukubye omanye ekyokukola ate bikukuba bubi nnyo kubanga oba tolina gw'ovunaana naye wano baamu n'omukisa okugamba nti no I didn't know n'abantu tebasobola okusaasirira mu mbeera eyo. Ku famire eno tukkiriza nti buli muntu asobola kubanga atuukiridde ne tugezaako okuteekawo ebisoboka at least okuyigira ku nsobi eza balala ffe kennyini nga tweyigirako mpolampola, si kweyigira ku nze kennyini naye okuyigira ku mukwano gwange, okuyigira ku muliraanwa wange, okuyigira ku muntu omulala, ekyo kye tukkiriza. Omwaka nga guggwako 2020 tuyingira 2021. Bano baggayi bali 11 tokkiriza okuba bakwefasa omwaka 2021. Bwe baba bakugezezzaako n'obasisinkanako 2020 tuyingira 2021. Bw'obasissinkana mu Jaani bagambe nti weta. Bw'osanga ggayi ekika kino mu Febu mugambe nti please baakuŋŋamba. Bwe kiba kitegeeza sijja kutegeeza kuyita 99 naye olina 99 ey'omutima gwe gamba nti big no please I am so sorry but you're not my type. Sinoonya muntu kikanga gwe. Tuyingira mu mwaka njala nkubulire omwaka bagutandika omuntu alina enteekateeka ennungi mu buli kintu atambula omwaka guno ng'amanyi gy'alaga. Twagala okutambula nga tumanyi gye tulaga naye tusooka kutegeera gye tuva nawe tuli ne tulyoka tumanya we twagala okutuuka. Nzikiriza nti azenga ngoberera ozzo biraba mu ngeri y'enjawulo ne weezuula okuyita mu bye tuyiga ne weezuula ng'otunula gy'ovudde ne wakulaga w'oli kati n'otandika okwebuuza direction gy'oyagala okukwata ng'ogenda mu maaso. Tugenda kutunuulira baggayi 11. Baggayi bwe bati bwe bakusanze mu group n'ozuula nti be bamu ku baggayi betwogerako, bakusanze ku church, ku kereziya, ku muzikiti, bakusanze ku bbala wonna we bakusanze, njala kutegeeza nti bwe babanga bali mu kika kino eky'abaggayi bane 11 wetonde omugambe no thank you. Bwe bikyasibuka muweyo ne transport bwabanga abadde alina bwakuwaddeyoko ng'osobola okumuddizaayo balance muddize omugambe nti nyingira 2021 naye saagala kwetaaga ku ngugu z'engendo yingira nazo mu byennyingiza 2021 tolina kubeeramu 11. Nzikiriza nti mu ngeri emu oba endala olina boolabye ku ggwe nga mu bulamu bwo ggwe oba boolabye mu mikwano gyo kisobola okuba nga kigenda kukola ku ggwe osobola nga ogenda kikozesa okuyamba omuntu omulala nga tuna bagenda yeeyo. Katusooke tuwulire ebigambo bya sister waffe ono ate naye tukkiriza nti alina byayize kyokka tulina bye tuyinza okumuyigirako ebirala. Neewuunya okutugoberera obugoberezi ku channel eno nga ali part of this family mu bbanga ery'emyezi 4 alina byayize ebimuleetedde n'okusobola okwegulirayo ploti. Bisoboka. Agamba nti myezi 4 nga tutambula naye mwafunidde embavu, mwafunidde guts ezisobola okwebereramu neyeegulirayo poloti ng'omukyala. Really? Can you believe that? Katusooke tumufune ekitundu ekisooka tugende mu kitundu ekyokubiri ekya Love Lab, ekitundu ekyokusatu tutunuulire baggayi 11 b'otateekeddwa kukkiriza ku kwefasa omwaka 2020. Nafuna omusajja gwe twayagalana naye naye ng'omusajja oyo mu kufumufuna yali alina omwana nga bamusuulira wa mwaka gumu n'ekitundu. Yaŋŋamba nti mami we yali yafumbirwa ewalala ekyali ekituufu naye mala obeera naye nenfuna olubuto olw'omwana wange asooka. Omukyala oli ndowooza obujja bwamuluma n'atandika ng'okkomawo ng'era jjanga n'akubuuza omwana wange lwaki mukyafu, engoye z'omwana mulusa ayingira ne mu nju mwattu n'atinkuula mbu anoonya engoye z'omwana we mu keesi ye. Ne mutunuuliranga wenti nga nsirise. Omukazi oli yali munene nga mumpi
Mr. Sozi nga ndi kakazi katini kawanvu naye ng'ekyantini era ekyampanvuya nze nkimanyi era namutunuulira nga negamba naye noba gwanoonya mu maanyi nga nja mukuba kuba nze gye twakulira Mr. Sozi nga tulwana bino bya mipiira nga tulina akagurupu k'abawala naye nga tulwana lusinga abalenzi era nagamba nga ono kyanoonya sikimanyi nja mukubira bwereere. Lunaku lumu lwakya Mr. Sozi ne musinkana ne mukuba. Kati twali tubeera mu maka ku luggya lwa bazadde b'omulenzi naye nagenda okkizuula nti omukyalo ono okudda nga njooge baali bazzeemu enkolagana n'omwami we kati ng'eri gye yafumbirwa byatabuka kati ng'akomyewo eno akadda nnyuma so ng'omwami wange yamupangisiriza ewalala naye nga nze yandeka ku luggya yaŋŋamba talina ssente zipangisa naye mukumala omupangisiza lumu aŋŋamba agenze safaari nga bumanye emitima gino gitubuulirako olumu ne tugaana bugaanyi kukkiriza omutima gwaŋŋamba alina waalaze tagenze ku mulimu ne muwondera era nga tonazisanga ku mulyango n'enzikwata n'enzikomyawo ewaka. Mr. Sozi abasajja bazibu teyabuuza teyanyumiza nakomba obe nga tobazibbidde wayaddira mu ngatto ndala nensirika nange saamunyega nenzaala omwana asooka nenzaala owokubiri Katonda nanyamba nenfuna akalimu nentandika okukola nentandika ngaokola naye nga akasente bwe nkafuna mpeereza mu kyalo eriyo abaana b'abakulu bange abatasoma maama wange kwegamba nga nze yeetika ebizibu byewaffe newana ewaka olw'okuba ninamu akasente nga seeguye nga ekintu bwe mba nkyagala bemugamba talina nze nempaayo akange. Terwali olwo nga tubeerawo kati yatuuka ebbanga naŋŋamba ayagala kukyala waffe namugamba naye okukyala lwaki tetukikola lumu kukyala kwe kwanjula tukikole lumu tukimale nakkiriza 2016 Desemba nga 18 ne tukkirira Luweero. Mr. Sozi emikolo gyaggwa bulungi bambi yatwala ebintu ne tuvaayo. Valentine y'omwaka ogwaddako Mr. Sozi nfuna WhatsApp ku ssimu yange ndowooza yagiweereza long address. Mr. Sozi nga kye yeekoze n'omukyala ku Valentine okwo kuba namubuuza nti leero ntwalako anagamba asirina gye nkutwala ndi waka konze kangende ndabeko jjajja wange ndudde omulaba ngenda olaba jjajja wange kumbe ndowooza yali akola ki anneegobako mugenda okulaba jjajja wange enkeera ku makya ng'afuna aka WhatsApp kumbe kazze ku wrong address nga kawaana ebyabaddewo eggulo limu nga kamentioninga erinnya erimu lya Saala. Natunula nensirika ne neetakula wansi wanaawatansi wa Mr. Sozi nga manyi oba kiki kumbe mukazi we balabika baali bamaze ebbanga akaakati mu kumala ebbanga eryo Mr. Sozi kasita nafuna WhatsApp eyo nazibuka obwongo neŋŋamba olaba nfunye kinaakola bingi. Mr. Sozi nenkwata essimu ye nenjibba nenjitwala nenjiteeka mu tracking device nga mu trackinga buli kimu kyakola bannaye nga alina kaki kyagwakola Mr. Sozi 2017 nze nabonaabona naye nga obonaabona wakayingira mu bufumbo kale si buyingiramu naye wakabutongoza tolina gwogenda kunnyonnyola kintu akitegeere wali mu mbeera yakusoomoozebwa neŋŋoma mu bugubi obw'amaanyi mu bulumi obw'ekitalo. Mr. Sozi ng'omusajja oba yina bakazi nga bameka mba ndi awo nkyekubagiza ngenda owulira alina omwana omulala gw'azadde kati olwo ng'alina gy'ayagala omuddusa akulira eyo ndowooza ku luggi eri waabwe bamugoba omuwala omukazi gwe yakubira muganda we mukazi we n'akubira essimu nti eriyo n'omwana wa Sula gwe yazadde biki ngamba wange nensirika mba nkyali awo ng'afunye omukazi era omulala ow'olubuto. Kati jjukira twali twagula akapoloti nga twagatta ssente naye kati nga tupulaninga zimbeera tugatte negamba naye ono gwe ngatta naye ssente abaana abazaala buli lunaku lwayagadde kaakati we buli kya munaaye nze ngenda kukaayanira nti awali nti ninako amaanyi gange kuba n'abaana bazadde buli waasanze
mba nkyali awo ngwa ku kyano yo Mr. Sozi ng'ebuulirira tulina okwebeereramu, tulina okukola bitya. Ekyaddala mmaze emyezi ng'ena kati nga nkufollowinga ku YouTube channel yo, naye ebigambo ebirungi ebizimba eby'amagezi Mr. Sozi nfunyeemu, kuba nze yali ayonona ssente natandika oziseevinga, era wenjogerera kati nina akapaloti kange ke nagula ntetenkanya kufuna kasente kolaki kugula kuzimba musori, naye nga yeewo omusajja nkyaliyo, naye lwakuba kati ndi mugezi ndi sharp sikyali oli kusinziira ku magezi go obufumbo bwe ndi mbukakkalabya nakkiriza, naye nga muli nze nina goolu yange kati gyentagetinze. Njagala ngendo gihiitinga nga buli kimu kiwedde, nsituka bulungi nnyo nga akoze ate naye nga buli kimu kiwedde. Kati era njagala nzimbe mu kantu kange eri gye twagula ababiri, oba alizimbayo oba talizimbayo. Nze kasita nja kuba nzimbye ewange Mr. Sozi, nkwebaza ebigambo bye ebirungi eby'amagezi ebizzaamu amaanyi. Bambi weebale Mukama akuwa omukisa, kuba singa tewali ggwe osanga sandibadde kyenkyusa mu bulamu bwange. Olaba osobodde okunkyusa mu myezi ena gino. Kanyongera okuwuliriza mukwano, tomanya bingi bijja kujja inshaallah. Allah akuteeremu obwangu mu buli byokola, akuwa obulamu obulungi, akuwangaaze Mr. Sozi famire yo ne famire ye ya YouTube bonna buli Mukama amuwa ekisinga obulungi. Byebyo njabudde naye nga biwanvu bingi naye njabudde Mr. Sozi. Wow. Banigeria si Banigeria netukkiriza era netugamba nti to God be the glory. Okwenyumiriza si kwaffe. I strongly nzikiriza nti tuli misuwa, tuli miwaatwa, tuli mikutu. Katonda mwayitira okwogera naffe ng'ayogera eri ggwe, nga nawe Katonda bw'akukozesa mu ngeri emu oba endala. Buli muntu Katonda amukozesa, abalala baganye Katonda bakozesa. Nenzikiriza nti buli muntu Katonda amukozesa olw'okugasa, buli muntu Katonda amukozesa olw'okubaako kyagatta ku bantu abalala, olw'okubaako kyatuusa eri abantu abalala. Teri buli muntu ajja kubanga nga naasuwa mukange. Abantu tuli mu bulamu bwa nnakalya akaani nga olaba tekisoboka kubanga okalya wekka, naye ng'oteekeddwa okukagabana n'abantu abalala. Nze njala okwebaza ggwe azimba channel n'azimba family eno okulaba nga tugenda tukula tutuuka ku bantu ab'enjawulo. Nzikiriza nti tulina kye tugenda okwegattako ate 2021 tukkiriza nti Mukama agenda kutukozesa ebinene ebyekisa ebyobuwanguzi ebitugattako. Lwaki tosooka n'onzikiriza nekino ne tukijjirawo ddala? Ngambye nti olwaleero tugenda kutunuulira abasajja abalenzi 11 bw'oba sisinkana oba wasanze mu ka group oba osanga omu ku omu, bw'oba badde otambuza bigere linnya boda, bw'oba badde oli ku boda ng'olaba tedduka, funa amaanyi agabuuka, waliwo okubuuka okuli spiritual. Omulenzi olumu si kuvaawo physically, kujjawo birowoozo byo, osigaza body era agenda nga tomuliiko. 11 bw'obasanga pianta. Bw'oba musanze mu nnyonyi nga mulimu akuliraanye nga neighbor, ogenda okulaba nga mukwogera byayogera yono guy gwe twogerako. Kazi oyinza nga tosobola kukyusa seat, but somehow somewhere I still believe nti waliwo ekisoboka. Safety, for your safety. Eyinza okuba nga si nnyonyi kyenjogerako, eyinza okuba nga seat ey'omutima gwo nga toteekeddwa mu akatebe, toteekeddwa kubeera abeere muliraanwawo. Bali 10 nenzikiriza tusooke tuve mu love lab. Ekyo nakyo tukimalirize, kyekitundu kyaffe ekyokubiri, tugende mu kitundu kyaffe ekisembayo nga kyekyokusatu. Thank you for watching. Hello. Brother Fred. Yes, sir. Je baleko sebo. Kale sebo. Dubai. Yes, sir. Nti Dubai agamba atya? Dubai mulungi mpozika. Nafe obulamu tubutambuza mpola mpola. Kisinga muganda wa.
weewaawo waliwo omwana ow'obuwala Yes, sir. yantumye eri Fred Yes, sir. ekisooka ng'agamba nti mu zino ennaku like holidays n'empanvu Yeah. abantu babeera n'obudde bungi n'agamba nti asaba munnaye mu boolowoozaako bw'obanga olina boolowoozaako osinge kulowooza ye Yes, sir. Bamwisaanye basebo. eyo nga tutuuseyo mangu Fred kafirimu tonzikiriza kwogerera oyagala kwogerera Kavuge. okutta ekiberenge kyo Yo kiri. omwala ono ensonga endala Yes, sir. agamba gayoyo mwagala ate gayandaga nti anjagala naye njira nendabanga oba nentalamula ennyingi Yes, sir. ekyentalamula nga kikuseseza nkonye mu ggwa Just kale engeri firimu gyetandise mpulira firimu. tonaba kutegeera action packed detective adventure oba hola oba love story Ekinseseza kalabika documentary. buladi eno love story naawe baamu kano ka love story Aliyongera okekkaanya okekkaanya. omuwala ono agamba nti Fred mwagala ate naye andaga njagala naye byaŋŋamba asobola okuba nga abigamba Grace, Nakamate, Jovia, Jessica bwe batyo ng'akyusa bukyusa linnya naye nga message esigadde yeemu okitegeera nagane ate njalobera mu mukwano ogwo kati ogw'ekintu ekikulu njagala okusetolinga kati ate Fred mubalirako nnyo naye njagala nkubirire Fred ankolera ekintu kimu bw'ayogerako erinnya lyange limu bwe riti ajja kuba ndokodde kiki tukagaseemu actioni oleseemu ola ate gasiraba ola. kayinza obanga okayise kahola naye nga kathirira kayinza kubanga omanyi love stories zero otambulira wamu nethirira sirimu kitaba afudde. blood producer onooba otya Fred olowooza twogera ku muwala akyono Awo tuyinza kumutegeera mu paati tu. Sirimu gw'ennaku zino gwa bitundu. ne Fred nkubuulire kati njogera bya kisajja owulikika ng'oli masitabula sita bya struggle nebitutwala abaana tebalaba bafudde. nkitegeera nolowooza omuwala ono omuyambi otya kubanga ayagala kuzuula oba ddala Fred amuliyo byaddala ateeke ayiwewo omubiri nga kiri waatha okutalaafiya ekituufu era bwabanga gyali gye mugamba ayiwewo omubiri ayiwewo omubiri. anti ekisumuluzo ekimuleetera okuyiwawo omubiri kyekyokwogerako eri actually ne bwotangamba amanya geful mbulira leeta esooka n'esembayo yokka tubyanguye oba leeta esooka SZ up to Z. Wallahi gamba tibakyoka tukizibe the story short. Ebintu by'omukwano bizibu mwana. nkitegeera blood Nakati yati yaba alina kwebeereramu bwebeerezi kwetegereza. nze ndowooza kino kyali mu kukola kye bayita okwebereramu Kyetubakiyita kwebeereramu ebeera time bomb. sebo anti kati omanyi gw'ogiraba kati yakuyita kwebereramu gwe ate n'ogiraba nga time bomb Anti esobola okwandika ani kati yasalawo n'agamba keyabike manye nti ndi omu mu designated survivor
toyinza kumanya nga tennayabika oyinza okubeera omu ku bafugu bagenzi. Kyekiyinza okulemesa okwogera erinnya ly'omuwala ono Fred? Ekiyinza okunemesa ekiyinza okunemesa erinnya ly'omuwala oyo kubanga nina mutabani wange. Olinayo mutabani wo? Yes, I have a son. Meaning kino mutabani wange kati sikitegedde buladi, sikitegedde akati kale the story short. Omuwala bw'abeerayo ng'akimanya ali mukwano era nga agamba ebigambo ebibi. Anti kati ye agamba nti ezo ziba characteristics za musajja atannasalawo ng'akyalaba ono n'oli bw'aba tasobola kusalawo n'ayogera linnya lya muwala. Kati era ensonga eyo nawe egenda okugira ng'alabawo question mark si bwe kiba. Kitegeezaawo yennyini aba ayisobola okugattako n'agabiza n'asolovinga equation nti omusajja omulaba ng'abukabuka ekipeta foyo n'ogamba owaayo abukabuka kamute dano okukola ekintu bwetyo ebeera simultaneous solved. Kale Fred neyanziza obudde bwo. Era linnya Kale Amina, omusajja atalina mulamu omuwulira bw'ayogera, ndowooza ekyokukola kati oba okitegeera. Singa tubadde tugamba kika kya baggayi 11 b'oteekeddwa okwewala 2021, ono tumuleese nga bonasi. Ono kayitire mu bonasi. Oyo naye bw'otyo bw'omusanga. Ekika ky'abaggayi bwe bati ono gwe tuvaako mu Love Lab. Waliwo abaggayi ababeera naawe mu mukwano nga yina engeri gye yakubala. Bweba bizinensi nga yabala nti agenda kugijjamu obusente. Njagala okuleeta ekyokulabirako eky'abakozi. Eriyo abakozi be tukozesa mu maduuka, mu zisaaluuni, betuwa emmotoka zaffe okuzivuga, betuwa bodaboda zaffe okuzivuga, ng'ayina engeri gye yakubalamu, ng'amanyi nti essaawa yonna osobola okumugoba era nga yeetegeka. N'atambula omwaka, n'atambula emyaka 2, n'atambula emyaka 3, naye nga ye ali ready nti ne bw'omugoba ng'ali prepared, well prepared. Bw'aba yakunyaga nga yakunyaga ekimala. Kati omulenzi ono omuwulira tali moved n'akatono. Kitegeeza nti alinga alaga nti omuwala sofa bye nalyamu nabirya, bye nakungulamu nabikungula, bye natundulamu nabitundula. Kyova olya nga tebimukwatako. Kati abo nabo gye bali. Eriyo ekika ky'abaggayi, sima abaana abawala mukikola nnyo, bwe baba bakikola batono. Eriyo ekika ky'abaggayi ng'agenda n'akwagala n'atandika n'okukuseetinga engeri gy'ogenda omukyawamu, nga gwolowooza gwokyaye eggayi era ng'owulira weenyumiriza oga nkimaze naye ng'ogudde mu trap ye. Nga yakubala n'amanya nti ngenda kutambula naye, bwe nkola bwe kiti agenda kubuza omuliro, bwe nakola bwe nti agenda kuyombamu, bwe nakola bwe nti agenda kustandika okunsirikira, nga script agitambula flowinga bulungi. N'otuuka n'ekiseera nga bwakukubira toyagala kukwata, naye nga yakukubira kutuukiriza mukolo. N'omugamba nti omanyi George tukimale. Agamba can we meet? Baby please, can we talk? I swear upon the living God, nga bw'ava kusimbwa ati aseka n'agamba ono yagwa mu mbi zange. Bw'aba ali ne banne ku William awo gye bakubira amasimaati ne bavuga emisota ezo zimaka 2, ng'abagamba nti onaawedde ng'ogudde mu kike. Gutulanga kyewunyisa nnyo, gayo ono tali moved. Osanga omuntu ne baba alina 3 abamukono obunkenke ng'oluusi tannabakusalawo kye yankomeredde, naye ono omuwulira. Meaning nti bwebanga nnyumba gy'alina nga ya ssubi, akasubi akamu bwe kati kalinga akavuddeko, akiwulira nga kagenda kuvaako ku nnyumba, naye akkiriza nti ennyumba ye tegenda kutonnya. Ekyo mwana muwala oteekeddwa. Challenge eriwo nti abawala kizibu okutegeera position yo mu bulamu bwa ggayi. Naye ate njala nkubulira, bw'ojja ng'otunuulira bino ebintu bye tutunuulidde osobola okumanya. Naawe osobola okumanya nti ggayi ono mutambuza akannagi, osobola okimanya nti ggayi ono muteeka ku bunkenke, ogamba ggayi nti we are meeting at 5 p.m.
obeera oli awo ne baba tannatuukanga kubira bebi nduddemu nga sigwa omukubira ku mubuuzo oli luddawa lwaki kubanga yakuzuulamu omuwendo weetekako omuwendo ogwo gwalaba nga tayagala kugusubwa yensonga lwaki olaba kakati ono okutandika okugamba omuwala mbw agategatte yeenoonye ono oba ogudde mu script ya Guy. Nabadde mpulaninga nti gwe nayogeddeko gye eyanvumye nti tugenda mufuna leero neno tugenda mufuna nkya naye njala okutegeeza beebo. My good sister, oteekeddwa okuba ng'olina gaalubindi ey'okusatu oba eriisa ery'okusatu okusobola okulaba Guy bw'oti nga tomaze mulaba nga amaze kuleetako mabwa kuleetako binuubule kuleetako nkovu naye ng'omulengerera eri n'omulaba engeri jjajja y'emasagga olina wootudde mu bbaala mu restaurant agamba bali bakuleetere juice azifu mwakoze appointment okujja mu restaurant eyo naye ng'osobola omulaba n'olaba engeri jjajjamu n'omanya nti ono mafia ono kifeesi ashuga coating embeera yetaddeko ka makeup naye nga makeup bw'anaayika ojja kumulaba ku original n'embalabe ze njogera ku Guy embalabe ze characters z'embeera zentuufu ge gayisaga gatuufu ag'omunda weetaaga eriisa eryokusatu bye bino bye tulimu ze love stories owulira ku channel eno buli Friday kiro Saturday kiro Sunday kiro ng'owulira love stories ezo gaalubindi ezo bano ze zino love lab ze tugendamu n'owulira omuntu omulala bwe yeeyisizza n'akuteekateeka bye bino bye tujja tuyiga obubonero bw'enjawulo bwe tujja tunulira ku bantu n'obulaba. Sweet mukwano nzikiriza nti ekyo nakyo tukirabye ng'oyiirawo omuntu omubiri sooka otegeere ddala omuntu oyo ali worth okuyiirawo omubiri. Tugende ku baggayi baffe twagala okutunulira baggayi bano 11. Guy asooka 221 bw'omusanga mu kkubo lyo mugambe nviira sempala nviira lukwago nkwegayiridde nviira oyinza okumutomeza face entunula oyinza mugambe nti saagala ove wekike mu kkubo lyange nviira omusanze ku chaachi yeewoomereza naye ozudde nga yoono mugambe nviira. Guy nambeemu Guy atya okwekomiitinga 221 Guy atya okwekomiitinga bw'omusanga bw'oba oyingidde 221 ne Guy atya okwekomiitinga oli mu tabbu kyekiseera mutuule mugambe nti owaaye tuyingira 31st December ekirungi terina fireworks zojja kwekagamba mbw'ojja genda Sheraton bw'aba nga ali Uganda byonna Guy atya okwekomiitinga okola ki naye kakati ne bw'onoobeera naye njagala nkubuulire ekkuba eryamuleeta akyalijjukira era aliraba. Bwe njogera ku Guy atayagala kwekomiitinga omulaba waliwo bye tuzze tutunuulira ng'olabira ddala nti Guy ono okwekomiitinga tekiri mu ye otuuse n'okwagala okuseeseetuka olaba eriyo Guy gw'oyinza okwagala okuchallenginga omuwa engagement ring omugwe kennyini omwebuulize nti will you marry me gw'olowooza wootuukira okugamba Guy nti ompasa ddi ekyo kiba tekimala kulaga nti Guy tannabeera ready kwekomiitinga okwekomiitinga tekirimu ye wootuukira okubuuliza Guy nti Guy ompasa ddi tutambudde emyezi tutambudde omwaka tutambudde emyaka kiki ompasa ddi omulabamu ekyokwekomiitinga. Oyo Guy oyingidde naye 221 don't expect a miracle egenda okumala gajja. Katonda akuwadde amagezi okutunuulira embeera enjawulo oba okusomozebwa okuliwo nti already wali watala kafiya waliwawo omubiri vanira bamutundudde mugasegasa obusente abamu nekyo abasibye mu relationships mwagala kununulayo buntu bwammwe mpola mpola naye nga naawe okimanyi nti Guy takyalina kyakugattako. Lwaki? Guyagala kusetulinga kyokka gweyagala tali redde kwekomiitinga miracle ogisuubira wa
bebo betwayogerako olaba nga tebimulya. Okitegedde kasita okitegeeramu mulenzi ayinza okuba nga tajja kugamba nti saagala kwekomitinga ne tuzze tutunuulira mabega obubonero bw'olabirako omuntu atagala kwekomitinga. Tuzze tubutunuulira njagala obugattegatte. Kakati bw'omala okukizuula nti ono Gayi okusinza bwe mulaba tali agalabya tali ku bya kwekomitinga tali kyentegeeza okwekomitinga tali muntu agenda kutuuka kusalawo nti mubeeko omutendero b'eddaala lye mutuukako mu mukwano gwammwe kubanga obwo obuvunaanyizibwa abutya. Kakati gw'oli awo osuubira nnyo ebyamagero osuubira nnyo ebyamaanyi mu Gayi oyo ogenda kugezaako okubeera omulungi gy'ali naye olw'okuba kiri kyekimusooka era kiringa ekyamaanyi ky'oyinza okukola kujja kubanga kufuna lubuto kubanga abamu balina engeri gye babeesibyeko mu mbuto. Oluusi n'afuna okutya oluusi famire yo bayinza okukangakangamuuko n'abeera awo nga awo finally n'asalo eriyo Bagayi bangi alina amuwala si kuba nti amwagala. Bamubuuza lwaki olina omuwala oyo yafuna olubuto n'eŋŋamba saagala mirerembe ne bagamba bajja kunsiba n'ebiringa ebyo. Kati ojja kukola ekyo naye era tukimanyi ffe abazze babigoberera nti ekyo tekirina kye kigenda kugattako. Completely tuyingira 2021 Gayi atali redde kwekomitinga okyakola ki naye bw'aba akuwerekera oyagala akutuuseewa era bw'anaakutuusaawo onooba owonye biki kubanga ayinza okukutuusaawo olugamba nti wano waakutuusizza ng'ebyo n'obula by'olina bingi. Tusaasireko ne Bagayi abalala bagenda okujja mu bulamu bwo nga balina okusanga nga bakutaagulataagula. Okukutaagula kuyinza oba nga si kwa mubiri kuyinza oba nga kwa bwongo. Ogenda okwagala omuwala nga yakoowakuuwa dda akuyisa bubi kubanga baamuyisa bubi ate si gwe omuyisiza obubi. Kakati okitegedde nti Gayi gw'olina tayagala kubeera committed. Ebya commitment si byaliko okyali naye. Oyo Gayi 2021 mugambe nti otulabyeko munnaffe mbadde nsaba Mukama akuwa ekisa tulisisinkana nga owassa nga mpasa ng'oli mu bulamu obulala nga ndi mu bulamu obulala naye 2021 ndeka. Kakati ate gobanga tomulina naye nga tuyingira 2021 tunulira amaaso go ng'otunankaliriza bw'omulengera bw'oti ng'omugamba Gayi wali Gayi owokubiri Gayi bw'abanga bw'omutunuulira byakola byalaga byakulaga alaga nti ali superior ku ggwe. Ekyokubanga abaami tuli mitwe tekitegeeza nti ate abalala betukolagana nabo ebitundu ebirala tebibeera na makulu. Obeera oyogera n'okugenda nagamba kakati gwe byoyogera owuli ekigambo kakati gwe byoyogera olwedde amaze okuyimira waggulu ati akutunuulidde wansi ati kati akugamba leero gwe naawe omugamba nti nendo za ssente twalisadde ono nga gwomanyi biki okiwulira gwomanyi biki tuba twogera mwamuwulidde jjo nti bamala okuvaawo mu dduuka bazze bye beetaaga tebabiraba. Gayi yennyini yatandika okwogera ku mukazi we nibani nawasa omukazi omusiru nina omukazi omusiru. Kitegeeza nti munange omugezi yawasa omukazi omusiru. Njagala okutegeeza oyo awulira nga ali superior ku ggwe yeetaaga omuwa ekisa omuwa chance asisinkane ba superior banne naye agenda kukumenya. Okujjako ng'ogenda kukusalawo omukazi gwe mwana gwe obwala buli kimu obeere wa yes mwami yes baby bwagamba nti kyuka otunule ku left n'okyuka kakati tuula kati sirika kati yogera kati jjula kati zingako oyo ye musajja gwe wandyagadde okubeera naye. Bw'obanga olwedde mwewasadda nga muli bagatte tunayiye engeri gye muyinza okubba ennyumba yammwe ey'omukwano ogwo ebitulituli ebyo birimu engeri gye tuyinza obbizibikira. Oyingira 2021 nga tonnaba kumufuna. Bw'omulengera mutambula wiiki emu 2 3 munyumya naye engeri gye yeeyisa ng'olaba alaga obwa superior alaga obusukkulumu alaga nti ye mugezi nnyo alaga nti ye ategeera nnyo 2021 bw'oba okola changes okola enkyukakyuka mu bintu byogenda okutambuliramu ebirala 2021 Mr. Superior mugambe nti munnaffe I think you're too good for me. Oli mulungi nnyo kunze weetaaga abantu like you deserve better. Omanye eriyo abatukyawa ne batukyaya amagezi. Now I know what Moses okusinza bwendaba I am so sorry.
sigwana kubeera naawe, oli muntu wanjawulo nnyo, ogwana ekisinga. Ogwana ekisinga ng'akukyawa. Kati n'oyo bw'oba omugamba nti mukwano ogwana ekisinga, Mr. Superior, ogwana ekisinga okusinga ku nze, oyo omuntu si gw'ojja okwetaaga nga tugenda mu mwaka 2020. Tutandise n'atayagala atali ready kwekomiitinga, tutuuse ku Mr. Superior. Osobola okusanga abantu babiri mu muntu ogu tali ready kwekomiitinga, kyokka ate Superior tali ready kukuza relationship yammwe kugitwala ku mutendera mulala, kyokka ate yasinga okulaga nti yabimanyi, yategeera gwe totegeera, yalina amakulu gwe tolina makulu. Katonda aleme kuvaamu tusange nga ate mu gayi omu ye namba emu, ye namba 2, ye namba 3. Gayi namba 3 gw'osaanye okwegendereza omwaka 2021 ye gayi omunafu. Bwe njogera bino nga tokyesinkanangako mu bulamu bwo, abamu mugendere musome comments z'abantu during this show, then even after okomawo konoyitayo. Nyinza obanga byenzize ku banfollowing abawera omutwalo, nga kyendese ku Monday kikwata ku bantu 600, nga kyendese ku Tuesday kikwata ku bantu 1000, nga abala kibakwatako there and then, abala nga kyabakwatako emabega, abala nga kigenda bakwatako enkya. Kyenva nkugamba nti jangu osome mu comments zino, even after a week or even a month. Bw'oba olina obudde nga olaba oli awo oli bowadi muko, jangu weboyere mu channel munda ng'ogenda mu bikadde awo, ojja kulaba. Tonnaba kusisinkana musajja munafu mu bulamu obwo. Kakati bw'abanga omutwe ate nga ye superior nga ye munafu, like Mr. Lazy. Olowooza ogenda kumwetaaga omwaka 2021? Togenda mwetaaga. Agenda kukumenya. Ekyamaanyi kyajja okukola mu bulamu bwe kwe kulaba, kwe kusportinga awali plot eyoggula, era akulage nti mugyetaaga. Akutwalewo n'okugirambula ogirambule, agambe bebi olinawo obusatu. Ekyamaanyi olinawo obusatu, tusooke tuweeyo obusatu, nja kunoonya obubiri. Ogenda okwekanganga poloti gw'ogisasudde, naye ng'ekisinga okubeera eky'obulumi. 1, ekyapa muyinza obanga mukiri kaaba, sina kindi ng'akoze olukujjukujju, naaba nga yali ku kyapa. Gayo omunafu. Obunafu bw'obugatta n'obugayaavu byagala okukola oluganda nga balongo. Ajja kukumenya. Ogenda kuzaalira omusajja omunafu, musajja mugayaavu, ogenda kuteeka obulamu bwona. Kakati njala nkubulire, katutunuulire obulamu bw'ebisolo nga empologoma, ndete ekyokulabirako eky'empologoma n'endiga. Natural endiga ziri slow. Bw'ona okwata empologoma n'ogireeta n'ogiteeka mu ndiga, tegenda kusigala ng'erina amaanyi ge gamu ag'empologoma. Lwaki? Kubanga beetambula nabo ndiga. Era ogenda kwekanga ne bw'ogikwata ekulembere ziri endiga, zigenda kugisinga amaanyi naye nga zigisinga bunafu. Kasoobo. Ate olumu oyinza okufundako ogamba nti endiga gy'okutte n'ogiteeka mu mpologoma. Olwoba naturally zibeera aggressive, zibeera fast. Eno ogenda okwekanga endiga etandise okufuna ku maanyi agakolagana ageeyisa ekiwologoma mu ngeri emu oba endala. Oli mwana wa buwala, olina by'oyagala okutuukako, olina bw'otunuulira future, osisinkanye gayi munafu. Kyokka omunafu togenda mukulembera, kubanga n'okukkiriza okumukulembera tagenda kukkiriza. Am I communicating to someone? Oyinza obutakitegeera kubanga tonna bakisisinkana, naye gwe njogera naye yakisisinkana, amanyi kye bayita gayi omunafu. Ng'ali awo waakukolerera bukolerezi. Abo gye bali. Akeera n'afuluma n'agenda mu masimaati n'olowooza nti agenda kukola, naye ng'agenda kutuula mu banywanyi. Talina na buvunaanyizibwa, talina na ngeri gy'ayinza kwesoomoozaamu. Bw'akizuula nti ewaka olwo yasobola okugula emmere, gw'otuuka ekiseera ng'okola ebintu olw'obutaagala kusuwala, kubanga okimanyi era ndi agenda bakonkona, and you're not ready to okufeesinga shame bwetyo. Ekiswalo bwekityo tosobola kigumiikiriza, era olw'okubikkirira ng'okwata ng'osasula, kasita akulaba nti osobola okusasula.
abaana ne batuula gwe wegagalwa n'ogamba abaayi abaana kabagende ku ssomero ngolowooza nti kale bwe banaagenda ku ssomero ajja kubaako kyasindikayo ne babeerayo ttaamu neggwako. Olina omusajja omunafu oyo, omulenzi oyo waliwo by'osobola okumulabirako ng'akyakukwana. 2:21 oyo omulenzi bw'omusisinkana mugambe nti yita ku kkono nzire ku ddyo. Oyo si wa kusatu. Osobola okufuna omukisa omubi n'osisinkana guy number 1 tayagala kwekomitinga, ye guy number 2 superior, ye guy number 3 lazy. Waliwo alinako omu ng'agamba nti sozi tugira tweyongerayo ndabe nyinza okuba nga nja kugumira obwalezi bwe naye ng'ayagala okwekomitinga ate nga tali superior awuliriza tukkaanya. Naye nsaasira waliwo olwedde gwe tutambudde ng'ebintu 3 abirina ku gayogu naye okyamwesibyeko kazi baamukukwasa gwe mukuza bwe baali baabya olumbe lwa kitaawe baamukukwasa nga gwe mukuza kale kuza mukwano kuza bebi. Gayi owookuna gwoteetaaga kusisinkana mwaka 2021 ye gayi ayagala nnyina. Ntegeera bulungi topapa tokyamuka. Kirungi gayi bw'abanga ayagala nnyina kirungi tukyetaaga nnyo nnyini ddala nnyo. Era ebimu ku birungi byakyo nti kiri likely okubanga gayi ayagala maama we ajja kufaako gwe lwaki akulabamu ali used n'ekitonde kikyala awa ekitiibwa maama we kyangu okukuwa ekitiibwa. Omulenzi nga tawa kitiibwa nnyina tosuubira okukuwa ekitiibwa. Kakati ono ayagala nnyina naawe kyangu okukwagala. Enjawulo eri emu. Kyempita okwagala waliwo okwagala okusukka. Ne babeera ku ssimu n'ennyina, that is one. Kakati ng'ovudde ku ekyo tava wa nnyina oluusi mukyalina mu kwekwana omukwe ndi eno wa maama agenze kuyonka emyaka ali mu myaka 2 myaka 3 akyayonka wa nnyina. Njala nkubuulire obuzibu bw'omuntu ng'oyo bwe buno. Tojja kubeera mukyala mu bulamu bwe nga nnyina. Yenjawulo eriwo. Tandise ngamba nti omulenzi ayagala nnyina saataddeko bugasi kyayagala nnyina kusukkuluma kusukka we kikoma. Oyinza okwebuuza nti osobola okwagala nnyoko ne kisukka? Kisobola okusukka. Maama tumwagala waliwo emyaka gye tutuukamu nga maama mwagala atera muwa ekitiibwa naye nga nsobola okuyimirira n'enkozesa omutwe gwange. Gwe tugambye tava wa nnyina yavuga akamotoka ka nnyina yavuga akamotoka ka nnyina ali awo si nti driver wa nnyina. Bagenda okukola shopping amanyi nti bw'agendako ku shopping mami ng'agenda kukola shopping naye agenda kufunayo ko obuntu. Oba ate ono asukka ne ku kya mamizi boy agenda kukumenya. Eyo Jeromono nze mwana wa maama nzekka. Kisajja bakikwatidde mu buliri bw'omukazi naye era kijegera. Awo kijjukidde munzi. Baafulumiza n'essaati 25 za Jerome. Gwe bw'abanga ayagala nnyina ekisusse 2:21 bw'omusanga mugambe sweetheart ndabira mami. Era yoyo gula na goliro zizoba omuwa mugamba agira alya kubanga kyamanyiro okukirabirira tekikulanga. Gula golirozi gula bwe bityo oba nani bobanga bakutuma serira ako ogulanga ne serira akanokiwerako. Ekyo ekirenzi nga bw'olya bwe nkiyita ekirenzi kito tekirikula. Kigenda kukumenya naye njala kutegeeza nti kijja kumenya oviire mu bwereere. Abeera ayogera kino ennyina ku ssimu essaawa ezo zonna. Genda kumwetaaga kooki oyo. 2:21 bw'osanga omulenzi oyo duka wakuno oyo abadde wakuna kankasa. Njala tugende ku wokutaano. Omulenzi owokutaano ye mulenzi alowooza nti tteeka bino bya kikazi bino bya kisajja
nenjala okubuulira byawula era tokipapira nga bwe natandise ku kiri tokipapira. Omukazi ateekeddwa okukola kino. Omukazi kakati tuli mu kyasa kino njala nkubuulire waliwo obuvunaanyizibwa bwe batatuma bwe bakatakayanirako obukayanizi naye nga ddenzi lisobola otutuula wali ssebo kubanga obwongo bwalyo bwaligamba nti omukazi yateekeddwa okusiimuula ennyumba. Simanyi gye twakisoma. Waliwo ebintu nga byakulabirira ggwe kennyininyini ng'omuntu nga nange mumanyi nti omukyala maybe waliwo obuvunaanyizibwa ngo like a man naye njala okubuulira ng'oli yakifuula tteeka omusajja ng'akimanyi nti omukazi yateekwa okukyusa omwana pampa era yagamba nti ne bwasanga omusajja munne ng'akyusa pampa awaka kagamba like what's wrong with you? Bakuloza osirwadde okutuuka ku ekyo kubanga obwongo bwe bumugamba nti eyo role eteekeddwa okuba ya mukazi. Tutuuse mu mulembe ogutali gwa mwenkanonkano omubi no naye embeera ey'okusharinga ey'okugabanako obuvunaanyizibwa. Tutuuse mu mbeera ey'okubanga omukyala ajja kubanga awaata emmere ng'oli mu kutabula mu nva nga it's normal ng'omukyala agolola engoye naye nga gwozizinga ng'omukyala asiimuula ennyumba ng'otegeka caayi ku dining naye omulenzi atuula atu ku dining n'amanya nti kakati baleeta byakulya n'atuula be bamumusanga n'agamba abaaye emmere erwana. Bw'obanga tonnaba kusisinkana mulenzi ono weesiimye naye eriyo abo basisinkanye bamenya. Nga obwongo bwo bumugamba nti omukazi ateekeddwa okujja ebintu mu bbuutu. Waliwo gayo omu yatuuka ne batabijjamu mu mmotoka n'afuluma ye bwe yabala nti kati tebana babijjamu n'afuluma n'avuga emmotoka n'agenda ewa neighbor gye yabigaba. Omulala gwe mpulira mujja yalina abakazi babiri naye nga tebali nnyo wala. Kati omukyalo ono bwe yabituusa kasita abituusa n'otabifaako ng'akyusa bukyusa ati ng'agenda abitwala ewa mujjawo nti ye amanyi okwaniriza abantu. N'obeeraawo mu biseera bino olina eggayi nga ekimu ku bimubo by'omutwe kyekyokuba nti nno tomutikkudde bintu. Wakiriko nno oli ajja n'agamba sweet jangu ebintu bino mbadde nsaba tujje tubijje mu motoka. Ekyo kirala naye eriyo eritambula beba n'abasajja b'osanga oba mubalaba omukazi ava mu nnimiro bali mu kuva mu nnimiro n'omukazi omukazi aweesa omwana akwatiddeko emmere gy'ava okusima agitadde waggulu ku mutwe mu mugongo aweesa omwana naye n'enkumbi akutte enkumbi eyiye n'akwata n'ey'omwami ekyamaanyi omusajja ennyo kyayinza okuba nga akutte kyekifene omukyala kye yamusalidde mu nnimiro ng'ajja kirya bw'asuula ensiga ati bw'asuula ensi temubalaba abasajja abo nga n'enkumbi omukazi yagikutte kabuze kata neffene bamusokoole nga bamuwadde musokoole. Oyo gaya alowooza nti buno obuvunaanyizibwa katala eri omukyala. Sigamba nti ubeera nga omukazi omujja ku buvunaanyizibwa ng'afumba. Naleka kulowooza nnyo nti no ekyo mateeka. Nkugambye waliwo obuntu ate kankubuulire okumala biri ffane. Ebyo byalagirako ng'obuvunaanyizibwa si bye bimu ku bikulu. No. Waliwo byetumanyi nti omukyala obuvunaanyizibwa. Omukyala eyakuzibwa eyateekebwateekebwa ng'agenda kusisinkana omuntu nti ebyabisobola ebyo sina byenjogeraku. Ndi musajja naye mwannyinaze bw'aŋŋamba nti alina emusajja ekika ekyo mugamba mukwano fukamira wansi tusabe nkukwase Mukama kubanga ebisingako awo bigenda kubeera bizibu. Kakati oyo gayi ate obasanga n'okusima baba tebasiima. Namba 6 gayi ono wa 6 osobola okusanga nga betwogedde okuva gye twatandikidde okutuusa ku w'omukaaga ng'owuwo gw'oyagala byonna abirina. The guy who is always wasted. Tojagamba nti bamuzaala mu bbaala naye gayi tava mu mabaala, gayi tava mu biduula, gayi tava mu bikeesa.
tasula mu nnyumba. Atuuka ekiseera bagayi beebe ekika nga omusanga landiroodi amubanja emyezi 4. Olumu si lwakuba nti talina ssente, naye alina byatu alaba nga landiroodi tagwana ssente olw'ensonga ennyumba omwezi gubeeramu ennaku kala 3. Naye agenda okubala ng'asuzeemu ennaku 10, ennaku endala azibadde mu mabaala. Be bamanyi akabaala ke baakaggula, be bamanyi awali promotion nti kakati bucket ebeera bweti. Tekibaganda kusalawo kugenda kunywera mwenga Arua nga bakolera Kampala, babeera mu Kampala. Tekibaganda kugenda kugulumba Mbalala oba Malaba. Njala nkubuulire, oyo omusajja tajja kuba na buvunaanyizibwa. Already ali wasted. Era okusula awaka ayinza kuba nga asulawo kubanga akimanyi nti goliwo ate ojjawo weekend. He is wasted. Mabaala ligayi lijja bukya. Ogenda kubeera na musajja kikaaki nga dda bukya. He is wasted. Buli lw'omugamba nti out, ekyo obwe bulamu bwe. Bwe muba muzisaasaanya mu kuzinywa, tazirinaako buzibu naaka. Muzinywa n'agamba baby balikebera mu fayiro. Nenjala okutegeeza nti waliwo obulamu lwe bwetaaga okuba nga bujja kubaako ebikyuka, mubeere abobuvunaanyizibwa. Naye olw'okuba oli yali yaguba, ogenda kubeera mu bulamu bwe agenda kukumenya. Ogenda kukola akaduuka ng'azijjamu azigweza mu bbaala. Bw'amala k'okuŋŋaanya katwala. Atuuka ekiseera nga buli obulamu bwafuuka kitundu ku ye, nga yamufuukira enjaga, byamufuukira ekitamiiza, yatamiira embeera eyo. Ojja kumwagala okubeera awaka ng'omusibawo busibi. Ngambye ojja kumwagala awaka ng'ogenda kumusibawo busibi. Oyo muvuddeko. Namba 7. Gayo n'ow'omu 7 talina mulimu. Ekikwagaza Gayo atalina mulimu kyeki gwe nnyabo. Sweetheart, omunoonyaako ki? Saagala ogambe nti nkufuula kiwagi okufuuka omukazi omuzibu mu bulamu bw'abantu. Nti oyagala bannaggwa dda bannakola edda. No. Waliwo ekikula ky'omusajja nga yakatikkirwa yakamala emisomo anoonya mulimu. Era omulaba bu application akasuula eno n'akasuula eri yayagala buli New Vision. Nza siri musomi wa New Vision. Ayagala New Vision, ayagala Daily Monitor, ayagala asoma obuzava. Mubukedde buyinza banga temuli mirimu gye. Red Pepper si nnyo. Nayagala nnyo asoma obuzava, ayagala nnyo asoma New Vision. Lwaki? Kubanga anoonya mulaba nga afuba okunoonya. Ate oyo si gwe njogerako atalina mulimu. Oyo omulimu tagulina leero naye nkyagenda banago. Njogera ku musajja ayagala okubeera ow'oluganda n'oli omunafu omugayaavu. Eriyo ekika ky'abasajja ky'abalenzi nga bw'afuna kyalya leero n'amala afuna omutwalo oba 5 ku makya ssaawa 4 taddamu kubeera birthday ng'awummula. Agamba olw'enkya luneerabirira oluplaninga okuzaala mwoyo. Semugayaavu tateekamu n'amaanyi kunoonya kyakkola. Wano wenzijjukiridde Gayi last week omuwala complaining ekirungi sigenda ku revealing identity to you, but I'm just using your experience as an example. Namubuuziza Gayi yasiisidde mu kaluumu k'omuwala. Kakati ndowooza bagenda mu wiiki 2 wiiki 3 naye amulaga nti ajja kuvaayo mu biseera bya kulonda ng'afunye awowe. Kyokka omulenzi gwe njogerako afuna profession, afuna omulimu, afuna ssente eziri mu kakadde. Omuntu ng'afuna miliyoni y'omusaala nga take home e Uganda, ezo ssente simbi. But I want to tell you, omwana mulenzi yeefubitise mu kazigo bw'aleetayo akasaati kamu amugamba nti nzikiriza mbeerewoko up to when nga nfunye ruumu eyange. Bannange, oyo ye mulenzi gwe yagala okuba naye.
oyo ogenda kutuuka okumuliisa, omuwe transport amutwala okukasuka ya application, agenda amuteeke mu ludo, agenda amuteeke mu zaala, agenda amuteeke mu betting. Lwaki? Ekyokukola tekiri mu ye. Bw'aba alinayo abamuwaayo kye bamuwa kimala. Oyo ye mulenzi gwe weetaaga okusinkana mu bulamu bwo? Nedda. Ojja kutuuka okutema nk'engalo nga z'ofumba lumu ku lumu muzirye ziggwewo. Bikukalubirire bikuzitoowerere olemwe osibwe obuntu bwo ogende n'abaana ng'oviiriddemu awo. Lwaki? Twagala preventive measures, twagala okuziyiza kati ng'omukisa gukyaliwo. 2:21 oyo munaaba oti n'okusammula osammula oti bw'omusanga nga yoonogaayi muviire buviizi. Abadde namba 8 oyo namba 9 namba 9 nja gisembyayo ndowooza munanzijukiza. Namba 10 nali njagala ebyemizannyo nganze nasalawo obusazi kwesonyiwa bya mizannyo, nasalawo obusazi kwesonyiwa sports. Kye nasigaliza omupiira gwe nkyalaba n'okutuusa olwaleero gwe mupiira nga ttiimu y'eggwanga eri Namboole esamba, ate ng'esamba ttiimu nga ogwo gwe ŋŋendamu. Nendo bigatagattanga engeri gye ndi emotional nnyo nga sigusobola. Omupiira bagenda okuteba ggoolo nga TV ogikutta oti mu ngalo, ogiwadde haaga, owulira nga oyagala okubomba. Bentuula nabo mu kisaawe abafunye omukisa sina mukisa, abafunye ekisiraani, kubanga okubeera nange mu kisaawe nga basamba omupiira si mukisa, kisiraani nkuba empi. Omusambi mu kisaawe bw'akola ensobi gwe nkuba empi. Sijja kwerabira omusajja twali Namboole Uganda yoba yali esamba naki tiimu gye yali esamba naye awusi ebimu sibijjukira, naye nga oba ttiimu ngimanyi Uganda gyesamba naye oba sigimanyi, kasa Uganda ebanga yesamba. Omusajja n'aŋŋamba nti omanyi kati mukwano ky'oba okola, yalina ekijiinijiini kati kye yali ayambadde n'andaga wano ku vivi n'akati wano w'oba okuba oli akola ng'oluyindu wono. Bwe baateeba ggoolo kye sireerabira, nagenda okuddamu okwetegereza nzira ku nnomo nga mbebye ekikyala ekinene, naye mu kujaguza okwe simanyi maanyi gye gava ggoolo ng'enywedde nendyoka mbebe kazi. Nze soogera wano bya wakayima na wangu, nabagamba ebimu njogera experience nga bituuse ku nze, bituuse ku bantu nga mbirabyeko ebimu nga mbikutteko. Nensalawo omupiira ng'ogenda empola. Kayemba Honorable kati weesimbyewo obukomansimbi ononjulira, tubaddeko omupiira fembi manager wa Rema, ondabye embeera. Nensalawo omupiira ngende nga nsala supiidi, tutunuulira eky'ekkumi. Gaayiwo bw'abanga mu byemizannya ggwamu, ekigambo kuggwamu kyawule. Nze njala babuulira singa nali ku pesi kwe nali n'olwaleero singa beki tansobola. Ekyo nkiteekako ne ssente singa tansobola. Eri abantu abaagala omupiira nga gubamalamu, eri abantu abaagala ebyemizannyo nga bibamalamu n'okusirwala ne basirwaliramu. Omuntu bw'atuuka okugamba mbu bw'alabira omupiira ewaka gubowa nga mulina screen size gye mwayagala eyalagirwa, ne mugiteeka wali ngalowooza nti tteeka alina gulabira mu kibanda, n'osanga omusajja wa buvunaanyizibwa omuwa ekitiibwa naye nga yeesonsesa ekibanda. Ate tayagala na kugenda mu bino biri corporate, ye biri corporate biriwa bitono gye banagenda mu hotels gye babeera, era si gwe baagala. Omuntu ng'ayagala ebyemizannyo okusukkawo ekisusse, mugenderere. Olumu get me right, kubanga nja kwogera nga abaana ab'obuwala ate naturally muli ba byamizannyo. Get me right, olumu ojja kwekanganga n'obuvunaanyizibwa talina, ng'ebyemizannyo byamufuukira obuvunaanyizibwa obukulu, ng'asobola okuteekamu ssente okugenda okugoberera omupiira, agenda agulabira Ismail Thotho
simanya wa agenda agulabe ngezo eyo tiketi ajja giteekamu naye ngo abaana abalese bayagga saagala kirwako. Eky'ekkumi n'ekimu eky'omwenda sinnakyogera kirambe. Eky'ekkumi n'ekimu 2:21 Gaaya akusinga obulungi mwesonyiwe. Nyinza obutakirandulula nnyo but by experience abawala abadeetinze ku balenzi abaagadde ku balenzi ng'omulenzi akusinga obulungi singa tubakuŋŋaanya batuwa amagezi bangi bajja kugamba nti ow'omukwano nkirimu kyokya. Bagaayo akusinga obulungi balina engeri gye bateeka ekitiibwa mu ndabika yaabwe okusinga ekintu ekirala kyonna. Mwali mulabyeko abasajja ng'alabika bulungi wabweru batera okwagala ovuga emmotoka bavuga makexi. Totandika okusanga abavuga makexi n'obagwira batera abamu kyentegeeza ojja kumusanga babeera mu zisubalu balanye emisota ezo gyobwegityo engatto osanga gaye sijja bagereza kuba buloka b'amayumba kubanga babuloka b'amayumba kye nabazuulako abeera n'obutambaala bubiri abeera n'akatambaala ke yeesiimuuza entuuyo n'akatambaala akasiimuula engatto so zaasese. Kino nkyogera by experience mbamanyi. Hankies ey'oku kkono ya face eya ddyo ya ngatto engatto zaabwe ziba zinyirira si nchina ziba zaagala okubanga engatto simanyi abachina bakola n'ebirungi naye engatto ziba zimeremeenya era nga yayimiridde mu musana obulungi ogwokya n'ayimirirawo oyinza ogamba nti engatto egenda kumusaanuukirako naye ebeera erina engeri gy'emeremeenya eti saagala comparinga balina bano but those handsome guys ate bebosanga waliwo gayo ne yasala sebunya enviiri bamuyitaani bebe kulu gwabanja ani Mark Baba Matt Baba osanga gayi ng'asobola okweteekamu emitwalo aga agende wa Matt Baba amusala enviiri naye nga tasobola kuteeka mitwalo 5 mu mukazi kukola treatment. Omanyi lwaki? Obulungi bwe buba bukulu okusinga ekirala kyonna. Njagala mukomyawo tomwetaaga. Namba 9 Guy ng'olwedde okimanyi nti alina girlfriend we 2:21 tomwetaaga. He is cheating on her to love you. Tomorrow, he is going to cheat on you for another girl. Guy, ng'alina omuwala agenda kwenda ku girlfriend we ng'ayagala ggwe leero enkeera agenda kwenda ku muwala omulala agenda kwenda ku ggwe ng'ayagala omuwala omulala. So it's better oyo naye ave mu kkubo lyo. Njala okwagaliza obulamu obulungi. Have you subscribed? You're a new member here? Consider subscribing. Nyiga that bell button for notifications nga tutaddeyo vidiyo empya. Njala tusisinkane nate olunaku olw'enkya. Katonda affe omulungi. Omwaka guggwaako. Bino tubyogera abamu ne babirabanga ebyokusaaga. Ebimu tubiyiseemu ensobi tuzikozeeko. Kye tuva tuvaayo nga tetulina gwe tuttira ku liiso ne tubyogerako. Saasira omuwala oyo azudde ng'ebitundu ebisinga obungi ku bye twogedde birigwa ku mulenzi we. Muwa amaanyi n'obusobozi obw'okusalawo. Saasira omulenzi oyo atambulira mu bulamu bwe buti atakulanga. Ataliredde kwekomiitinga. Omulenzi alowooza nti ali superior ku balala ne ku gwayagala. Omulenzi ng'ekikulu mu bulamu bwe ye maama we.
omulenzi omugayaavu, omulenzi omunafu, omulenzi atalina mulimu si lwakuba nti tasobola gufuna, naye si mugayaavu ataagala kuteekamu effort kufuna mulimu. Omulenzi aggwamu neyeera n'alaba nga ye kyekikulu, endabika ye kyekikulu, ogula essuuti empya kyekikulu, munne talina bw'ayinira kuba. Saasira omulenzi oyo, omukwateko, muwe ekisa kyo. 2:21 tubulamu obujja mu relationships zaffe mu kisa kya Kristo Yesu Mukama waffe bwe tusabye. Amiina. Hello. Bye bye. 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 Bye bye.